gwe biri bitonde byani bya Katonda, gwe muntu ampuliza oba oli musiraamu oba toli, nga Katonda tanaba kutonda yasooka kutonda ki? Shaitani. Majini omusomi wanje, amajini shaitani gasinga ne Adamu obukulu omujozi buli womusomi wanje ojja kukola bwoti abiri mukaaga esula ejja kubeera ya 18 atano soko jirete 18:5 kale kankulukire embeezi ya shaitani 18:5 egamba ebigambo bino wammanga olwataano era kyukamu ssabatu wakamba bamalaika mufunamire Adamu wa inkunna rabbuka lilmalaikati isjudu li adama ne bafunama wabula ibilisa satani fasajadu ila ibilisa aba wastakbara wakana yaliwa mumakeke nayonoona kulwokwawukana shaitani kana mealijinni fafasaka lamuri rabbi olwajemera Allah kirira kulwokwawukana kukitego kya mukamawo arafi olona te kwe mufuula kati shaitani kitonde kyaliwo kati muzibu ki obulya oluvannyuma lwokubanga kitonde ekijemeranyi Katonda Katonda omutonzi Allah gwewadde omanyi nga sitaani yeyajja n'obulokole 12:7 kubikulirwa sitaani yeyajja n'obulokole 12:7 oli mudiini ya sitaani 12 sirikaze leta bwino zaava mu bwongo wacha netwanga ntakuwagonga maandiko egamba bwetu yanguwa ne waba otala unene mukulu munanga otala unene bwaliyo mukulu bikaiyo ne bamalaikalo kirya nga batabaala okulwana n'okusota pointi gyetuliko sitaani yeyakka n'obulokole kirya okusota ne gulwana ne bamalaika baagwo kirya ne batayinza so ne watalabikawo kifo kyabwe mugulu nate mugulu kirira n'ogusota ogunene ogusota ogunene negusuulibwa negusuulibwa omusota ogwedda kyeki kirira oguyitibwa omulyolyomi era sitaani era sitaani omulimu w'ensi zonna kirira negusuulibwa ku nsi ne bamalaika baagwo ne basuulibwa nagwo kirira nempula eddoboozi ttene mukulu sitaani agude n'amalaika baagwo nempulira eddoboozi ettene mukulu nga tuukira nti nkiki kaaka n'obulokozi buse n'amaanyi allahu akbar sitaani yajja naki n'obulokozi oluvannyuma lw'okugwa ne yesu n'amulonda mukaaga nsanvu mukaaga nsanvu omusomi wangi yesu yasooka kulaba sitaani ng'agwa nkoli 18 lukka 18 lukka nga muli awo mugaba sitaani mugabanga waki bulijjo egamba ebigambo bino omusumba yaleese emitawaana kati olutalo luze mu bayibuli kubani gibiikeko yanguwa 18 kumi lukka yanguwa egamba ebigambo bino wammanga lukka 10 yanguwa 18 oluddewo omanyi kiwe18 egamba ebigambo bino wammanga olwa 18 lugamba bwe luti n'abagamba nti nalaba sitaani ng'agudde mu ggulu yesu aga nalaba sitaani ng'ava mu ggulu okugwa n'okumyansa walaba sitaani ng'agudde yakola atya omusomi mukaaga nsanvu sitaani wuyo agudde egamba ebigambo bino wammanga olw'ensanvu lugamba bwerutyango oludewo egamba bwetu yesu n'abaddamu nti n'abagamba tiki n'abaddamu nti sinze nabalonda mmwe 12 era omukumwe yo setaani okategedaako agamba bwetu yalonda 12 ne setaani omusomi wange oluvannyuma lw'okulonda sitaani yatambulanga ne kristo aba nyemu matayo emu matayo muulizeaava mu bwongo egamba bwetu era buli mulokole aliwo naliko emizimu 7 egamba bwetu abayesu ono n'ataalibwa omwoyo muddungoke be basetaani wangi abayesu n'ataalibwa omwoyo muddungoke be basetaani engeri sitaani gyakemaani kulisa yesu mumuliga ekizibu mumusomi wangi kati omanyi buli muloko aliko emizimu emeka 7 24 11:24 yaabuwa lukka 12:4 egamba ebigambo bino wammanga wa sitaani genda ku makyanga abeera ku olutaali egamba bwe sitaani genda bamusanga mu katebe sitaani genda bamusanga ku mulyango egamba bweki dayimooni oyo dayimooni omwana ava ku muntu ayita mu lufe
tabaza atabuli wata tabaza osiga zemele ya sitani ya mabega inyuma zirikale kama weki kia daimoni wafakumutu daimoni wafakumutu aita mufemi talibu mazi ye kanisa tabatawaza nganunya au nganunya au ya mwagano sikio chapati mwe nganunya au kumulira kila wawulu sitaimoni wa ya gamba ndi kanzilemu nyuma yange kanzilemu nyuma yange wanava wacha wacha agiranga agiranga yere dua agiranga nyere de dua nge yere dua aha erimbidwa basa jawa bae rakanisa nebati imba kila agenda agenda nani tabati imo ni abala musamfu sitani kena na mwuma narete mzimu musamfu abami nga wakamwe okumusi inga ye kurukuta neba inga neba beromu neba inga neba beromu mkanisa kare eriolfa nyuma biyomutu oyo bibera bibi okusinga okusinga eriolfa goya kati tuwa na nyawa siramu kati abubo nawa like mzimu usamu chokana na mkanisa waku kwa nyawafu kwa nemu mpare ibu wachi seka omusami seka wanji seka umanika rata na chika na zoo hili kumpara seka tunula kusawa yo ugambia mwai meka seka tunula kusawa yo hili hata no mwida mwai meka kuangali na chika na pili marizo kusomesa bade mwai meka amini mwemu obado vayo amini mwemu bili amini bili emu nekunga kuna chika na pili ezo kusomesa bili amini musatu kata zili meka then bili kumi exactly onja kubo mazo kubuza kubasira una aliku presa kata zili kutegeira soko mudu zo mzina lambi kabungi agambi mbade mwai meka Obadu vayo bili ni dachikemu aha kati zile atano muenda atano muenda ewele dachikemu nekonga yu dachikenda la bili zo kusomesa mwenja kufayo kubili ni dachika kumi nga mazo kubuza kwa silamu bili dachika kumi yes sebo okay mazo kubuza kwa silamu okay okende gurunji kumoseta hii kolo kopi let's back the microphone my friend omusami wajo wajo tuwakara wino yeah nga hafa mwongo unagezo na gamba ya umano tawanyinga sitani haba igilizo utafuma ya omusami wanji timusewe chisoka emuari yangu kusewe timusewe chisoka emu temudamu kukoba sitani ee kambebi kambebi ya uruja mkaresa kwa igiliza mpisa anungi teli kufuma soma nenu ee kambebe kwa sirika temusewe chisoka seko rude uu ee kambebe oruari ee kambebe mwavo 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 ee yekume nao yekume nao nare kisanda nare kisanda penaweri satani kume nao nare kisanda bawe weri satani barioke ba ingilisiwe aba ingilise obuta vumanga gobuta vuma satani ya kola chi ya muingilisa wadabi oni mkwano kwa mwe omusami wanji kati Allah fena musulam tusi indika shaitwane liyaba chi banena haba kustayu 1983 1983 munana Qur'an afuti mutana mkaka Qur'an yangu wakoma 1983 hegambe vigambe vina wamanga mu 83 katu ukao hegambe wetu 1983 obosu mabili vili munana ibja kumara hegambe wetu bili vili munana abange mwaba kinsa aha muingire mu islam ya ayuha alladhina amanu adkhulu islam kafatan wala tattabi'u alkhutuwat ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin ikaba gabe no amanga amange mwaba kinsa fanna bakirisa mu islam muingire mu islam bonna buli mu islam muingira ga mu islam no bugweramo mu bugweremo namwe mwanguye muingire kirira ate mugoberera ga makuru ga satan ya satan mu mazima ya satani ayo mwana wa mwomo yerefu dita kwa Qur'ani kwa tabaiguli njigengi omusami wanje ena chikeza na tuwade hey katuga na kwa botichi nam tuza where is the truth mazima gari lutawa mazima gari lutawa kwa botichi musami wanje oja kwa botichi aya mkusoka mkur'ani Allah tulagira obuta obuta imbanga nyimba siyecho checho asatu mukaga kaga maana Qur'an asatu mukaga kaga munana ago ge mazima egambe bigambe mwa mama yangu urude wo asatu mukaga kaga munana munana egambe bigambe mwa mama ogwa tuwanga tsa nkaga mwenda nkaga mwenda eyo shwa muigiriza Muhammad enyimba Allah tayigiza Muhammad chi enyimba kiriya era tachimusanira
kuwa muyimbi omusomi unani obeshi wachi obeshi wachi ate bible ga matoko wachi gendo oyimbe zaburi tukumatane zaburi sirika tukumatane embo yeringa tuyimba nyimba ekamira yema ageza mchidonga kuwe nyimba ego mamadi namba abali mukalisa muko na dance kaza mwina njaula na badongo ono baya kulira ku mizigo baya galo kulira ma eriwe tukumatane mutendeleze mukama mutendeleze katonda muwagu tukuvuwe mumutendeze mupanga omusomi ekana wetu kakati namba gamba bayimbe nge nyimba siyecho checho buli ayimba yena abera mulambo era kama sawa kisoka tana mukaga kwa silika kama sawa kisoka za wino ekana bigo bigo na tabuli yanjako oinjo kuba limulambo kutambula nga tamanyi ekana wetu kama sawa tana mukaga kama sawa kisoka tana mukaga yanga se yaya wome rwa binyumu kana aba donga bali wana bayimbe mukalisa ugamuli badongo ewe badongo wako na babu na yoyo awoma na ebinyumu ngoyo ngafute obera mufu na wanku batenga achari mulamu kuhimba bagambia kuhimba omusami wanje eshege nda kane wala hindi habari wani ee wama mwini mirambe jitambula omusami wanje ojekola vote na tuza where is the truth amazima gairu tawa mubaibuli watu sume saburu uchi mwabato kosebo ezi mkurucho genda kuri ingi la seka wanji sabo mwezo kumasida ii wagane seka za mitu yu yu kumbango mda jiko utoni seka nijaka nese saburu mwuzi na sana mbosa kumasida mbosa kumasida wakame mbaya kumi seka diri nya mbosa kumasida nijaka nangazi wa yu mkaka kwa kumika nawe seka seka za yu mzida alu kufile mwezi alwa seka seka katuogire seka katuogire baki na mwezi alwa seka katuogire seka katuogire yogea nange seka zikokita nawe linda kono soka yogea nange muna kwa gairi le seka katubele kupeta katubele kupeta mwobande suppose di okumalizi okusomesa mwezi uwe lakumi padu mzinda kusawa linda kwa linda kusawa linda kwa seka katuogere tukesika nize yogea nange seka zikokita nawe yogea nange seka msumba mwobande suppose di okumala sawa bili nenda chikemu nengkongra mwenda chikendala bili ufuna mwonji nenzi gata ancho kubuza kuwa silamu kazi wenda na chika kumi so yezo kusama saziwe ndeko umuza kuwa silamu sebo na chika mpande meke zani yezo kusama za zawe nde yukta sebo mwema kwa bako le njua seka yomude kusama sa kuwe ndeyo gado mzilawe na uwe sebo umuza kuwa silamu kwa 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 nchimanyi mpande de chika kumi kambali na mwyo na ata kwa kwa sabi mwema kundi la mwende wangi tumanyi mwonji na chika kumi hati kwa kwa sabi kwa sumba kani manera likiria nenda temu njiga nyo ebiti mwe gabu ino nga fomu wongo na msami wanji wama ya katulatuke era kuwanga rasaja wana manese kumusilame chifuwa era nafo katulatika akasito era atemi ende tateni msumba abi jao ya dogu mkumu wana mwena mgezeko mrabi omusomi wanji gomoto kozo wenzi mkumu to ingira okakasa omanyinga ne mkama na ya kwa wenzi kakasa ojakola voti musambu kuminatano ngero musambu kuminatano ngero ekambe bitambo vina wama omusomi wanji gomoto soko sema kufa abili kuminanya kwanza kwa yenda ekambe bitambo vina wama mkama akambachi akambe bitambo vina wama aha musambu abili engero musambu kuminanya musambu kuminanya abili kuminanya abili kuminanya kufa yeso kufa ekambachi ekambachi aha toyendanga tokolachi toyendanga twasanga mukama kenyini nga ali muchikorwa munda omusami wanje musambu 15 ngero musambu 15 ngero mwamuulira bigambo bitukufu muguru egambo bigambo bino mama wali oyenga bawandika bible wamateleza amatala ga muri semule mwinyido musambu soma sewo 15 egambo wetu egambo chinchevu tempuruma kati mukama yali kogerawa cha mu bible damu kegama wetu chenvu tamfuruma okusinkana omukazi kwa yaya sisinka ya Jakubu yere chenvu tamfuruma okusinkana kia kukinkira okunonya amasogo kia sabo yera nkulabi yera nkulabi njaze chitanda chanwe mukama yaze chitanda che na magondoli na
nama kodori nengo ezama ku ega pamba eza pamba we misiri eza pamba we misiri kira mpunye sisabu lunje chini change kira mpunye sisabu lunje na chini change kuru kutanawe no mbani no mugavu nevi akalosa aha changu abia berenyo changu tukuto kwa gala okeso mutu omusami wanchi omukazi yejo baneda emwari rusi emwari rusi ekambe ekambe bino wamama yangu watukuba bai kulia nevo mudini echana bia omukazi rusi nge watuna kuba kule pulia mwinyo ekambe wetu kwa masoma murusi emwari kati wa omukazi ya nia itiwa rusi somao ekatuko wama mtulike wale wane mpue mfuwe mwesige kukitamesha kwa atagana somao katukao ekama we obude mugenda lusi ekana we lusi obu ya ule tusikande na chikabili zoka wala mangu tuuza pasidao iii uza jago na au neka soma kori kwa majini tani za bimu wakuma eno vachichangu mkanisa waga mba kiza mkiza amaso bote gosika kiii yari kubasa lusi vachichangu aa emu emu abita nimu bachi jamu paparu jamu seka wanji kato jako la hoti umanji sikendo kola kurani utuja tuuzikana kubanga yo kurani takita mchi wenzi kumi ya msamba asa sumupili jireta kurani kumi ya msamba asa sumupili wewa ya mazima yegame wikame wina wamanga aha kumi ya msamba asa sumupili kanto ukeo msome sana Shekama wetu mbanga mlimo kutiti ya temuleta nga mina mwanga jine migasi wejiti kwa kati formulama ni including ya packaging anene Shekama wetu na uhria nyize mwumia musamba satu mpini jirika kwa mkuma magumba wala atakurabu zina Allah tuka wala atakurabu zina ina ukana faisha ina ukana waisha tanuwasa nasabia kila so Shekama wetu ilate musembele langa mwenzi tosembele langa mwenzi mwenzi yao chari chiniwe kufwa di abimu masume mmatayo uzika abimu masume mmatayo yedu semba yogo katumalizi karusome omao seka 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 yo gira nami seka omujini muganda wo damwecho seka yo gira kunange seka yo gira kunange yongera kunange seka mpulide nakuwa nibira chikezo kubuza kuwa silamu seka seka yongera nange yongera nange mkuwa nibira chikabiri yongera nama silamu veyo usumba soko ulide mwino lugezi gezi seka mwino lugezi gezi kukaro seka yongera nama silamu veyo yongera nama silamu veyo Aika kumera muyahe. Seka, oita ne mudimisa. Nze? Nchari muvubuka. Mukama achapadde amaa. Seka, wanji. Yogera na basa mudachika biyo pe. Wali kanwa kawo tiyambe. Seka, nenda kusarako. Nenda kusarako. Kana wado gamba chi. Yogera na basa mudachika biyo pe. Kawanzi tukutse. Cheso kompyuta teba ko kwanzi. Kati musumba mchiti watu njakusa kutulemua mwazikiti mwino mutebe kwa kwa mutebe kwa tulako kumanga nange njela kwa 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 basiramu wanile setundu ba mdembe tulako wa seka buza kwa basiramu veyo seka seka buza kwa basiramu veyo yako mzina seka buza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yako mzina alosivu ompado hudo wa meka mbulenda chiba Bade bini Tula wansi Awasila mdoza kasukari ya wasaja keko Fetuja kusome sakiriza kilise Fakule hako minarabika Pama nishaa fali yu'min Wama nishaa fali yakfur Buza kubasa Akiriza kilise Akiriza Allah Bona wo ganyi Aliatonde yojana no mulido Buza kubasa Nja kusabe musomi yogene mbitabu Nja kubasa wasa Chichita mchuliku Musomekele na mamisa. Sikutekele na mtegezi. Gumikili zako, tokele na masila mfua. Obote mbapu, sangu wali wansi. Sikutu wako leo. Obote mbapu wa sete. Ebote mami? Wama nyi. Seka la manzani. Seka la manzani. Tukupa ratingi. Kupa ratinga. Sagari ogami tukuhisa mubi. Njaga lotu mchitiwa. Masao.
Sebo. Ah, njaga tuwele abantu wali cooperative mulo kunga nalo. Exactly. Utuwa natuli abazi okubuli. Asomo sise dachika asa. Mba kuwe dachika nizikuwa ako. Gwenoza dachika ziba kwa deze okubuza kubasila hama. Nozi somo saamu. Yes, sebo. Tina geze dachika zozikuwa ako. Yes, sebo. Tule wansota wakare. Kwa ato muzi indaro kumpele msumi tambuli. Seka, mkuongede dachika biri. Buza kubasila mtu somesa. Ndasigenda kusomesa nawe bwae tula mufasi. Saga we fule kagungu walonyike. Bakusanga ali wansi. Abasilamu we bali. Musomba lu. Insha Allah ya kwa sawatu ngereke mitwaro ya pesa tu insha Allah. Bela mukaka mu sigwa asose mu bintu bino. Dachi kabili ya. Olaba ne falao ya fwa kati kwa gendo kuangale. Seka ili buza kwa silamu. Ya kusawa anti impound them po bude njogere anti. Mpate pili ka njogere. Hey. Sheikh, ngemerako muzindalo gule sheikh. Tuenda kasente kuva mbasilamu Allah ikirize insha Allah tumusaba usala bismillah ngoma munyiga te munyiga bintu bino tusabye mudeme dokta uya tuwaddo bu bebe tugana okunyiga eh to nyiganga ku somo Rahman Rahim basilamu tubasaba tutage mitwale isatu lilla saba Allah ikirize owa ina moro kumi owa ina nkumi bi abasajja mara abatu sena okunyiga eh mujja kutabuka bala kama narumba Allah bebuzi we munina Baiba de muja kumuzikire mufuka mirane musiramuka. Era baba kula fiku. Otherwise mukumire miko. Miko za nyiriri. Kolo nyiru janga nyundo kumutwe. Barakallahu fiku. Eh tusaba Allah jalla wala wa sallallahu. Musiramu tambla wasaje batuli batuli twali fiki. Bali twili bya wili bya. Eh wow. Wow. Bale manyori da sisi msaidi wa dichi. Alamu bano bate ne kwa kuyomba. Eh basiramu tutambu tutambula musiramu solo nje sele ze mitwale sa kuyomba. Nani? Seka ya yomba. Asha yomba kuyomba jomera niwo alamu. Seka bude wewo. Agenda ari mbi. Eh wasitya mwa badiki. Sha idamba ile mungu sende. Jangu wa. Jema dona digante gaite. Abasiramu bakusanga. Usabe kusabe dokita. Don't wala ngamu. Bize wana seli mupi. Na kosenda chikendela tanu Yesu Okusaba obuyambi Mpulila Tani kilao Tumula ye mtuwa lukumu Kakati Yesu Omuzinda kutile yeo omusumi Asabu obute buke Yokana mukaga kumi Yokana mukaga kumi agamba wati Yesu Yesu na agamba anti Yesu Mutuzenga matabuli Pula wa aswari No mongera neja Yokana mukaga kumi Yesu na agamba anti Yesu mutuzenga abantu Tito satu kumi Kamuwele zububaka Awa kantukewa mutuzi Yesu mutuzumba Tito Tito satu kumi Tito satu kumi kantukewa mutuzumba Yesu Haa mazina kaa ndoza okusoo kera dala nja kubasaba abaana bakatunda mwenna abali wano wao soko kubideko Yesu engale za amaanyi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu katangaze ku nsonga ya seeko ono si enkola yaffe ya musomba naye abasomba ayina ekizibu yasomesezza eddakiika 30 wao first round yasoose ne mwongee dakika 10 nabanga ine dakika 10 aga anaga jude ana na kuma second round wow na wewe dakika 20 aha okuva kusawe mu dakika 40 wow nga avao sawa pili zenyini aha kati wendogea zili sawa 2 ne dakika 17 ulile songee kitegeza akose zi dakika 35 aha nga asomesa wow na akosede chikapiri nga asaba finalizing asaba obugabirizi wow nenge bamwadde abiri kati bwomujja ko ali omuzindaalo ate nakitwala bubi nenge ekituufu edda chikazimuwereddwa nga bwasibadde zirina okuweebwa ndiye nazikozesa obubi
okusookera ddala nebaza abaana ba katonda abatwogera bulijjo abakwata sente zammwe nemuziteeka mu njiri nja kubasaba musooka mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu era olunaku olwaleero nebaza mmwe abasobodde okukwata mu nsawo yammwe ne mutuwa ekyo kye musobodde naye kye njagala okwogera gye muli olunaku olwaleero tukyali bubi nnyo ku nsonga ey'obugabirizi kubanga mutuwadde sente 10,000 lutu esooka naye ng'ate ebyetaago ebyetaagisa esente bingi ddala wabula nja kusaba bwe mba nga nkyasomesa ng'olina obugabirizi bweze nabwo nga bwanjiri ng'otuuse okugenda osobola obukwata n'obuleeta n'obumpa tugenda zibala ku sente z'enjiri mu linnya erya mukama waffe yesu kristo omwana wa katonda omulamu okusookera ddala bwe nsomeseza luutu esooka pointi zange enkulu ennyo zibadde ku majini okubeera nga gaali masiraamu nendeeta aya ezimu mu Qur'ani ze nsomye seeka najja n'agamba nti aya ezo zoogera kirala aya emu ze nasomye yeeriwa jazzeemu 7:25 Qur'ani nsoma ekiwandiiko kanje togeko musumba yesebu 7:25 Qur'ani soma ekiwandiiko 7:25 Qur'ani egamba bweti musumba egamba etya 2:5 egamba bweti yesebu teryano Qur'ani teryano Qur'ani wabula ekigambo ky'omuntu obuntu so si katonda wabula Qur'ani kigambo kya muntu so si katonda so si kya katonda Satana agamba nti omuntu yali ayogera wano teyali Allah era Qur'ani mbu si kigambo kya muntu naye ng'ate ffe aya etugambye teryano Qur'ani wabula Qur'ani eno kigambo kya muntu so si kya katonda n'agamba nti omuntu yali ayogera awo ayitibwa Walidi Ibuni Mugira noono anyenyeza omutwe nge ku nkumi agamba kituufu bituufu kati bwe kiba nga Walidi Ibuni Mugira ye yali ayogera awo njagala okwate omuzindaalo ogambe abasiraamu bonna abali wano nti Walidi Ibuni Mugira mu Qur'ani ayogera omumpeere abantu manyi nti mu Qur'ani Allah yeka yayogera tokwata bukwasi muzindaalo ogambe abatuuliza nti Walidi Ibuni Mugira laba abuuza ono nti nziremu ndi awo ensebo gamba abantu abali wano nti Ibuni Mugira mu Qur'ani ayogera basome mu bwino mu bwino sherewa aye kale soma ekiwandiiko soma sherewa aye yo mpola mpola mulagidde asome waliko mumaje ga amiini mugambo alingi aliko mumaje ga amiini soma ekiwandiiko agamba nti ensebo nga bwe kyannyonnyodde mu aya ey'ekkumi n'emu nga bwe kyannyonnyoddwa mu aya ey'ekkumi n'emu oyo azaayogerwako oyo azaayogerwako ye musajja eyali ayitibwa Walidi mutabani wa Al Mugira ye musajja eyali ayitibwa Walidi Walidi mbadde mayina neetiwaaka kati mbu Walidi ye yali ayogerwako wano naye ng'ate eri aya ya Allah eyogedde birala kati ebino bye tugenzeemu tuli mu tafusiiri omusajja ayogera bino ye mugenza bugenza ke matovu ayina nendawo gye nansana yayogera bino yatugamba nti Walidi Ibuni Mugira ye yali ayogera bino naye nga lwaki ŋŋamba nti si Walidi yali ayogera biri Qur'an mbuuza Allah Walidi yali ayogera bino soma ekiwandiiko tantukewo omusumba yesebu oyigirize bamasheeka bulungi egamba bweti ndiyo agamba nti ekyo ekitabo Qur'an ekyo ekitabo Qur'an tewali kubuusabuusa mukyo tewali kubuusabuusa mukyo okubanga kyava eri Allah okubanga kyava eri Allah mazima nga kyakulungamya batya Allah kyakulungamya batya Allah Qur'an yavaawa yavaawa Allah era anaayogera mu Qur'an Allah yayogera mu Qur'an kati kulwaki otugamba Walidi Ibuni Mugira naye oba ye Allah kati mbuuza Allah wama Qur'an kigambo kya muntu oba kya katonda 7:25 Qur'an 7:25 Qur'an soma ekiwandiiko kanzire omusumba yesebu oteekamu sipiidi mu kubikkula empewo emala n'ebikkako naye kantuke omusumba mangu nnyo yesebu
Egama bwe tiabiri kutano, wakutanja sabompe kogo muzinda arugulo buke wansi. Egama di teriyeno Qur'an. Teriyeno Qur'ani. Wabula chigambo cha muntu. Wabula Qur'ani chigambo chani. Fusi Allah. So chicha katonda. Kati Qur'ani wakumanya si chigambo cha katonda. Chinana musatu mwenda Qur'an. Chinana musatu. Yesem. Aya yomwenda. Chinana musatu. Aya yomwenda. Aya yomwenda. Egama di Qur'an. Kitabu marikum kirena musatu aya yomwande gamba eche kitabu esebo ekiwandike munyukuta ezebibi Qur'an kitabu kiwandike munyukuta zaachi ezebibi mukisule munairo alo enyukuta zaabize bawandika mu Qur'an zeziliwa abiri mukaga bibiri Qur'an abiri mukaga bibiri Qur'an esebo tutukawo mango nyo egambe tia abiri mumukaga aye ya bibiri aye bibiri esebo egamba bigamba bino musomba ndiyo bwechitio bwetwaji ingiza Qur'an mitima jabononyi Qur'an baji ingiza mitima jabachi ejabononyi kati abononyi goli mononyi kati arose nyiri zino na agamba anti Bible ekimu kusigana okubeera kitabo kya Katonda era ku bimu ebigamba nti kitabo kya Katonda n'aleeta okubikulya 19 nti sitaani yakka mu Bayibuli n'aleeta Luka 12:4 soka mperuka 12:4 soka musomere busomezi nga bwabirese nze nja kusomesa bwena atuukira okumaliriza ng'oli eri wansi mwala kati otandisa okukyuka Luka 10:19 Luka 10:29 Luka 10:24 Luka 10:24 Luka daimoni bwava ku muntu ayesa olunyiri olwo n'agamba mbu daimoni bwava ku muntu ayita mu bifo ebitali mu mazzi ng'anoonyawo okuwummulira daimoni olwo ng'anoonyewo okuwummulira wabula daimoni olwo wabulwa agamba nti kanzire mu nyumba yange mwenava agamba nti kanzire mu nyumba yange mwenava bwajja kati daimoni bwajja agirabanga eyereddwa alaba ennyumba eno ng'eyereddwa etimbiddwa kale agenda ndiyo n'aleeta baddaimoni abala musanvu kati olunyiro tugenda lusoma mpola nga wendu mutemera temera ndu muddize bw'ogamba nti daimoni abeera eno mu chaachi mbu olw'okuba teri mazzi ku muzikiti yewali amazzi kaddamu osoma olunyiri nga bwetematema malendu muweereze kyekiwandiiko daimoni bwava ku muntu ayita mu bifo ebitali mu mazzi ng'anoonyawo okuwummulira bwabulwa daimoni wabulwa agamba nti kanzireyo mu nyumba yange mwenava kati afuna amagezi agamba nina okudda mu nyumba mwenakola ntya mwenava ng'alabye eno teri mazzi n'asoma wadde eri muzikiti ewali amazzi agatawaaza mwenava n'adda mu nyumba ye mweyakola atya mweyava soma ekiwandiiko bwajja esebo agirabanga eyereddwa kati mbu daimoni ono bwajja asanga ennyumba eno ng'eyereddwa ng'etimbiddwa ennyumba eno ng'etimbiddwa z'entimbe entimbe zibeeramu muzikiti bateekamu emikeeka emisaalo kati daimoni bwajja asanga ennyumba eno ng'etimbiddwa kale agenda daimoni ono agenda n'aleeta baddaimoni abalala 7 ababi okumusinga ye mbu aleeta baddaimoni abalala 7 okumusinga ye ababi okumusinga ye ne bayingira ne babeera omwo kati we bayingira ki ekiddako abasiraamu babeera mu swala nga basaala eswala bayina enyimya gye bayimiriramu omwazinyi olumala okwaziina imaamu nga bayingira muzikiti ng'abagamba istawu mukole enyiriri kati mukola enyiriri bayina enyimiya gye bayimiriramu oyimiya bwotyo obanga wambaliga n'oddira naso eno n'ekona ku naso eyo eno omanyi lwaki bakola we bati mbu saitaani erimu bayitamu wano wakati ekitegeezo saitaani ebeera muzikiti nga bakola batya nga basaala kati wafuuza wano ne wano ate n'agaziya wano kati awo batayitawo saitaani neamuyita mu magulu wakati okumanya balina saitaani teri nabbi wa busiraamu ate aliko saitaani esoya mukaaga
aya chikumi kumi na bili Qur'ani mpechu wa niko mokaga chikumi kumi na bili Qur'ani ya kusome sota wakare fetuma tusoma wino mwenga muku za bile soma chua niko mokaga chikumi kumi na bili Qur'ani mokaga chikumi kumi na bili Qur'ani egama weti egama weti ya elabu weti topuate keribu ni nabi katuliru za nyo Allah agamba elabu weti topuate keribu ni nabi omulawe omulawe nga yeso itani okubamu satani okubamu satani ezo mubantu wa jemu ezo mubantu wa jemu Nemo magege amajini mpulira nga bawereze kanyaboka naboka nga ana mazoba teka mu shaitani nga bawereze kanyaboka boka ne shaitani ebigambe binyirize kunguru nga bawereze kanyaboka ebigambe binyirize kunguru ebigayaza mukama we yagala yesebu tebandi chikoze kati Allah Qur'ani egambi yateka mubuli nabi shaitani katibuli nabi wa Allah yalimu shaitani shaitani nga yafuge mba nabi wa Allah wama fate baibuli ya tugambeta ku shaitani kumi nabi ya namu satu matayo kwe chua niko kankwe kumi nabi ya namu satu matayo some chua niko kumi nabi ya namu satu matayo some chua niko na ye daimoni omubi bwaba ku muntu fetuku mugoba ku muntu atambula munsenye enkalu nga anonya wo kuumulira na ye bwabulwa ate wabulwa kalaga na daimoni nyumba yange munava ne bosoko okwata mukatono nyo fe bible yetugambe daimoni omubi wetu mugoba adukira mudungu munsenye enkalu butereru erango obusilamu bwava mudungu munsenye enkalu ebwalabu budungu ati yewabe achi yewabe obusilamu atenge otukuba daimoni adukira obusilamu kati wadukira mudungu akola atya nsambu mubili kumi Qur'an mpechu waniko nsambu mubili kumi Qur'an somechu waniko ama jini agari kogera wanokati ama jini gari agari kogera walikati gari gamazoko silamuka swaitani ya silamuka topi kebuza ama zimagari rutawa kati ama zimagaga no amazima tegali nakubera mu busilamu yesebo olw'ensonga zino Qur'ani ya nyini eno eragira abasilamu okubba kati ono agenda kumbuli ekikolwa ekyokubba kyamazima eswa ya munaana aya mpayanamuemu munaana anamuemu esirata soma ekiwandiiko kantukewo omusumba ate gwe seeka gwo gengenda okubuuza gwe soma ekiwandiiko kubona anyiize nnyo esula ya munaana ayinza omenyamu omuzindaalo soma ekiwandiiko aya yanamumekapozi aya yanamuemu aya yanamuemu egamba bweti egamba etya era mumanye nti mazima ekyo kyonna musilaamu gwe manya nti ekyo kyonna temuba mubye mukintu kyonna ddala Allah alinako kimu kya kumi gumumpeere kimucha akutano kimucha akutano esebo bamo bakawe Muhammad nebo kwatam cheka Qur'ani egambi bamunya ga chintu chona mchintu chona chimba munyaze mulina okwako kimucha akutano Allah bya mazima kaba ye tewe kwasa koma muri bato kumla yeso egaleza amai bato ya wedetwa oye omayi okumuza omulaga ngoma muri bato nga ina no mwago bise karikola boti obusilamu tebusobola kubeera bwa mazima yebusomba lwaki Qur'ani eragira abasilamu bebugumye n'ebisolo eswa ya kumi na mukaga aya ya kutano mpe kiwandiiko kumi na mukaga aya ya kutano soma kiwandiiko kantutoma ngunye musumba esebo iseka amina kumi na mukaga aya ya kutano tura tenahari aya ya kutano esebo aya ya kutano egamba bweti musumba mpulira n'ebisolo ebirundibwa kati uliza bulungi Qur'ani egamba n'ebisolo ebirundibwa waka yabibatondera Allah yabibatondera mulinamu mubyo mugaso okwebugumya mulina okwebugumya n'ebisolo gumumpeere waliwo ebugumizaako n'ekisolo na wagwembuza kibuzo Sheikh salamu alaykum buza kibuzo salamu alaykum buza kibuzo waliwo abukumiza ko ne kisoro maleo aya eweddeyo maleo aya gende ojisome olina omusomi gende ojisome eweddeyo nyamwe na mubulizi ababiri basinga omu gumpeere ono yewumbye ayambadde ekkanzu enjeru senga wali mukazi onyumira ebiteteeyo ebyeru gumumpeere
mwaga devu de kati mkwese obude wa mungo mwaga Poroza hati nduwa kustreet inga kwe Okumenyuma na wasilamu tepate gera biwandiko Point enda la hino Usilamu Tabuiza kubela kwa mazima Ruachi Kuminata anu nsambu mwemu kuru antafsir Pechu wandiko Kuminata anu Nsambu mwemu Nsambu mwemu kuru Tafsiri Gamba kweti Ndiyo Wabako la boti Isaye mu kumina mnano kusoka Isaye mu kumina mnano jangu ndo tutesefe mbe Kwa mada abu soma gende walimu vitabu Yee jangu abu soma Bobo gama nto usilambu wa mazima Ona abuzo ono tingende Isaye mu kumina mnano wanu wabi wandiko Jangu ndo tutesefe Wanu wabi wandiko Nga obikwa nto satu kumi Sobe sura ya mukaga Aya ya chikumi kumina mnano Wai nzala gira musu Wano wino Ole mutaimu yangi Wano mutaimu Kati mbuza chibuzo chi Isaya mkumi na mulana Jango no tose fembi O esebo O msente ya kumwa situkage ni wali mbitavo Asumele aeji O msangu banga kwa mazima Kalikola voti Musonyi ye Hansumesa avantu Bategele pointi zangi Wacho msilamu sivu ya mazima kumi na tanu nsavu mwemu Kumi na tanu nsavu mwemu sura tali hijiri Esebo Musobyo kubachara Basilamu musobyo kubakazi Kubanga ala vya batu ondela Majia kubasiba Abasadi okumariranga kubwa kazi kwa Majia kubasiba Wa musilamu agamba ndo kusobyo kubakazi kwa mazima waniko mkono mubanga Wanika Yango misobe Narigola boti Asatu mumusambu chikumi ya tano mumusambu Kur'an Pechu waniko Asatu mumusambu Chikumi ya tano mumusambu Chikumi ya tano mumusambu Mpita fusiri yao Chikumi ya tano mumusambu tafsiri yayo Esebo Egamba bweti Ndiyo Ama kuruti ya chitabe chaferi Allah Kur'ani egamba Ama kuruti ya chitabe chaferi katonda muguru Esebo Chika kasanti katonda alino mwana Chika kasanti katonda alino mwana Ndabo mugamba Omusilamu agamba ndi Kur'ani vya ugende vitufu Allah ino mwana mkono mubangu Katina uwe muzuda asumisachi Uwede chichi asumisa Wano wabu wabuza waleta aya Uwede asumisa achi Siku wanika mikono Katikola voti Damoso membu uze chibuzo Egamba kwa kwa konga sinamuwa lukusa msao Disonuma time Sama chua ndiko Amakuru techitabe chafe lika tonda muguru Amakuru techitabe chafe lika tonda muguru Chika kasandi katonda alino mwana Chino kumanga chika kasandi katonda akola atia Alino mwana Katinja gana chitabe chiba ugera kawa chika kasandi katonda alino mwana Sekona chitubu chitabe chiba ugera kawa Kwa kuchukumi anamuenda wakuru batigele chitabe chiba Atulabu kwa Kur'ani wa Bible Kur'ani tebasuma bitundu jivawa guru Mujeko mzindaro Bobango olimusomesa ango olimusajyo muivu Ndi kuswa ya chukumi ya tano mumu saamu Atomu wabantani ke chukumi ya namu saamu Mbenga sume dami Langa aya bili Ngaziga amanti kichitabu chibaribu ogira kwa Chitabu chibaribu ogira kwao chiriwa Make mwemu, some chuandiko Teke kanji some Amina Seka atapula abana Teke chuandiko, make mwemu Mako emu Egambetia Okusoka kwenjiri ya Yesu Kristo Okusoka kwenjiri ya Yesu Kristo Omwana wakatonda Kye chitabu chibali mwogira konti Yesu mwana wakatonda Bari mwogira konti Adikuru ani ya njini ya tuwadu wabujulizi Ngegambate ya makuru unti Chitabu chave lika tonda mkuru Chino kumanga chika kisendi katonda alino mwana Ngabo tukula tutia Ngabo tujigia Atano mpili sato Kur'an atano mobili sato Kur'an amazima gari mutegari mufusira gari mufukulisayo sume chuandiko atano mobili sato Kur'an esebo ndaide chitabe chawandikwa kati Kur'an yegamba ndaide chitabe chawandikwa mumpapula eze diva mumpapula eze diva ezo uwerere elio uwerere edunji enyanjuru kufu na nyanjuru kufu kati mkwatea kumpapula bini uro bible inoro Kur'an kwa mechi papula echine Kwa prezempe wili Kibari mwogila kawo Bible ya nepa kurempele nyanjuru kufu Kwa Kur'an Kur'an ezayo zikaruwa nyota hata Zili inga changu chiganda Kugamba Zikaruwa nomo kono Nata kanyaranzibu Kari Kur'an Sima zima Allah Sima zima Obusilam Navo Sima zima Mkwadila katabu
Seji yawe ni mbili wabota andikira. Akata unaka wali lewa kaisa mama. Soma chua andiko. Chua andiko tika mabwe chiti. Amina. Akati opwe ambisa majini mbusilamu. Yobu anamusambu. Uwe sibe chimiungu wa musajia. Esobu. Omusumba kubuze chibuzo. Esobu. Omanukule. Gumpele sekolo. Kwa vyako mzindaru. Kwa mzindaru hao. Kwa kubuzo ya nukula. Abasilamu ya msamuti ya majini. Zako mzindaru. Asatu mkaga. Aye Yakuba ya tano mwende paka nkaga. Kur'an. Musomele chuaniko. Atuguli nengeri jibe Ejitegeza kilizanti ya majini bagaya ambisa yeah. Kati atuwe ngeri jibe ya ambisa majini okay. Sume chuandiku Asatu mukaga beka Wete kilizinga tuleo kila vivyo Asatu mukaga hey. Aya tano mwenda ni nkaga. Aya ya tano mwenda ni nkaga. Musomere Bo abono nji Ba abono nji Bari gambibwa mm-hmm. Mwe ya